tulindiridde dda abo boowulira amawanga gonna ag'enjawulo gonna gabeera gatulinze ekitiibwa ne tukiddiza Katonda. Tuli ffenna Musumba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Okay, tubuuseeko tubulye ne kumanya ne gy'osinziiridde oluvannyuma ate era tunaatambula ne tweyongerayo mu maaso Katonda nga bw'ali omulamu. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Amanya gange yenze Fiona Namuddu, Mukama yanyongerako erya Akaganda. Era nga ndi musanyufu nnyo okulaba nga nkomyewo nate okubeera nga enzitanya obujulizi bwange Mukama bwe yantuusaako nga tuttaanya era nga tugenda kuttaanyiza ddala leero ensonga yennyini olabe Mukama nga bwe yankolera ebikulu ate nga naawe era ajja kubikukolera mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amen. Okay, mikwano gyaffe abalungi olunaku olwaleero eyakatwegattako tuttaanya obuwanguzi bw'omukyalo ono bwe twatandiseeko olunaku olw'eggulo olw'akaseera akatukutte ne tutamalaayo naye Mukama n'atuwa omukisa nti tuli naye muwanguzi waffe. Ekyaggoba kyali ki eyakatwegattako mu ddakiika 2 asobola okuba nga tukwatagana tutambule naye? Ekyangoba Musumba atera n'enkiwangula kwali mu kubeera nti jjajja yali yankuza bwe yali afa yali alina endagaano gye yankozesa naye ng'endagaano eyo yansumbuwa nnyo era neemuleeteranga okubeera nga dda kumpi nga buli lunaku era ogwo omuzimu gwansumbuwa nnyo ate maaso awo wennyingira mu relationship nfunayo boyfriend kati kulwokuba guno omuzimu gugwa alingawo kati nga gutta buli kimu kati era nga gwe gwaviirako era n'oyo ffa naye n'oyo bw'afera naye era nenkola obulombolombo era obwanviirako okubeera nga ate olwompezeza emizimu ebiri eginumbagana kati gye nalwanagana nagyo egy'abafu ye naye atuwulira tumutubuulireko just endagaano jjajja gye yakola naawe ng'afa noono booye gyakulemerako ejattanga buli mukisa gonna gwe wajjanga ofuna. Kati jjajja bwe yali afa olunaku nga agenda kufa enkeera kati naye ekiro yampita n'aŋŋamba Fiona ngenda kufa naye bw'onaabe nti naye sigenda kuviirako ddala kale kati kulwokuba nti timbuno omubulamu yalinga anjagala nnyo kati n'aŋŋamba naye sigenda viirawo ddala ngenda kusigala nga ndi naawe era buli w'onaabeera ng'olina kyokola kyonna ompitanga ne jjajja ng'alimanya kubanga ye ate yalinga ng'alina omukadde gwayita kati naye ngera nga naye yafa kati n'aŋŋamba kati mbayitenga abo babiri naye okuva ku lunaku lwe yafa ng'akyalina mu ddiiro nze natandikirawo omuloota ku dewanu nga tetunaba yadde n'okumuziika awo obulamu we bwatandikira oyonooneka nasigala nga jja endagaano eyo ate n'ofuna omukwano gw'omulenzi eyali omwami ate naye era n'afa naye tujjukizeemu lolo tutambule tusimbule lumu nayo ne tukola endagaano mukwano gwange yaŋŋamba nti ne paddinga akatambaala male nkafugike mu kitooke nga bali mu kuziika era twabikola kati nga ŋŋamba nti ŋŋambe katambala ako nti buli w'onaayagalanga mukyalawo wano we muziise Musumba naye namuloota buli lunaku ng'abeera nkozesa oye yajjanga mu paliyamenti n'akiika n'okuteesa n'ateesa ng'ateesa. Mikwano abalungi ensi eno tugitambulamu erimu ebizibu bingi erimu ebintu bingi naye ekibireeta kubanga tetumanyi kigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda kitulabula mu bintu ebyo naye ne tutabitegeera ate ne tukola ffe obulombolombo bwe tulowooza nti bwe bugenda okutwala emizimu ate ne gibutusibako. Weewaawo naffe tujja kusimbuka olwaleero nga bannaffe nabo batandika okwenoonya buli muntu yenna ng'oloota abafu nga baakulemerako. Ekisooka olina okumanya abafu abo ki kye baleeta ku bulamu bwo gy'okumubaloota
batta ebintu bisatu batta spiritual life obulamu bw'omwoyo batta physical life ekyamutta naawe kisobola okukwata naawe n'ofa ekyo ate ne batta na buli kintu kyonna kye bayita nti mukisa kyonna ne kikola kitya ne kijja nga kifa. Njagala tuttaanye wali we twakomye we tugenda okuwalokoka we twakomye kati we tugenda okutegeerera na buli muntu ali eyo nga yeeteekateeka okwejja mu ndagaano zino nga bwe tunaaba tulabye ekyawandiikibwa ekitujja mu ndagaano naye katutandike naawe tutambule. Yes, kati Musumba kati we twankomye ejjo olwo nga nvuddeyo e Kenya ntuuse mu kyaki nsanze sista wange mulokole naye atutte mu kyaki yaabwe eyo twayiseeyo yonna kati ntandika okubeera mu kyaki omwo ntandise osaba naye mu kyaki omwo kati wemba olwo nga nyinyikidde ddala olwo y'omusumba anjigiriza okulwana olutalo olwo n'ebirooto ngenze mbitegeera Musumba kati kyesitagambye oggula Omusumba kati mbeera naakajja mu kyaki omwo olwo ntandise osaba kati olwo neezuula mu birooto ebyo byendoota kati nga kijja bijjo yokka kati kijja bijjo jja tujjukizaayo lwaki oluuta kijja bijjo yokka eyo gye twakulira n'oli jjajja yajjanga mu birooto yeso jjajja kati eyo nga gye nakulira kati nga gye ndoota nga ndootayo nnyo Musumba nga tewali kyoto kyendoota nga tekibaddeemu kijja bijjo kati Musumba oyo bw'atandika okuyigiriza nga ku birooto kati nange ndabira ddala mu butuufu nga ndoota ndi eyo kati ngamba nkoze ntya kino kikomya kati waaliwo omukyala Mukama yali yamungattako era ampuliriza kati nga prayer partner wange kati ne mugamba bannange nze ndoota gindi ate endootayo omufu yali jjajja kati n'agamba awano ngenda kufunayo abaweereza abo basatu tugende tusabire ddala wadde ne ku malaala ago nti tukuba omuzimu ogwo nti mbunga ku malaala okwo kwennyini Musumba kati nga tuteekateeka olunaku mugenda ku malaalo yes nti mbutumenyemenye omuzimu kuki nti tugendere ddala ku kikolo yennyini kati munaye nga tugenda kati we twagenda basatu kati bwe twantuukeyo kati nga tutandika saba kuba twagendayo tetwasangayo na muntu yenna yaliyo kati nga mbalaga wadde ne ku malaala agoyo nonne yali jjajja nga tusaba nga tumenya nga tusaba nga tumenya nga tudda kati we twadda oyo prayer partner wange ye yangamba mbu ekiro yafuna ekirooto mbunga alaba obukazi obukadde obungi nga kumugamba ani eyagambye okujja otulinyirire ani eyagambye era oyo omukyalo oyo prayer partner nange kaabula kataafa ekiro ekyo alemekeeza ngaabakuba musinziza amaanyi obula ndowooza bwe kyali oba naye simanyi kati naye nga nze babiŋŋamba naye nali sinnamanya nnyo bukawa mizimu egyo wadde byonna nali mbitegedde ebirooto naye nga sinnamanya nnyo bukaŋŋambe oba obusagwa bwabyo kubanga ebyo ne byonna wadde byalingawo naye Musumba nalina nga bye nali nga ntambuliramu oba byenkola wadde nga ndi namulokole tonatukula wenjja ku mizimu Musumba nga wadde ndi mu kyaki omwo era nga ntandise n'ofuna oba ku deliverance naye nga kyatambulira mu nkola zange enkadde nkola kyezo nga nina ba boyfriend ate nga sitaani kyakola nga anfunirayo abasajja abalina abakazi ng'oyo yajja nga abaakwagala nnyo kati ng'ajja nga talina mukazi Musumba neewuunyanga ng'abeera musajja mukadde ajja nga talina mukazi ye kati ngo yayagala kuwasa Musumba naye nga olaba omusajja ng'okya n'otambula naye nga mukadde alina n'envi naye nga yagamba akufiirako ate nga yalaba mbuno mufiitinga
kati kyandetera ngo okubakuula kino ekyokula nga kyeyongera nti kubanga nafunanga opportunity eyo nga ye yakwagala ennyo kati nga nze ngirabanga feva naye nakizula nti no bwali busibe kati Musumba kati wetwakomedde ddala jjo nga mukyancho omwo kati nfunamu boy oyo ng'ajja kati nga ne Musumba waffe abimanya naye nga ne boy naye aliko obusibe era nga sitaani anoonyezaayo abo abatannasumulukukira ddala abo anti kati banaakunoonyezaawo eno mu nsi oyinayo kyokka gw'oliko ebizibu naye ng'enjiri ey'obulokozi ogitegeera naye nga ggwe wasalawo okutambula kulemera mu kikolwa kya bwenzi nga nze mbeera ngamba kati naabeerawo nti kangambe nga ngamba kati ng'ebisebyo kati nga nempangisiriza kati nga ngamba kati naabeerawo ntya kati naalyaki nze nga simanyi mbuno Mukama asobola ate n'okukugabirira ebyo nga sinabitegeera kati Musumba wakati mu kutambula n'oyo boy Musumba boy yali aliko obusibe naye boy yanjerega ng'ate yalaba mbuno yenze ndiko obusibe n'atuuka alabira ddala kangambe nga alaba oba akuyamba naye nga Musumba nga bwe wabeerawo nti noba bansabidde nengwa nga boy ajja kwogerako nga buli kamwaka naye nga ne boy naye ali mu church naye nga mwenzi naye ali awo naye nga tategeka nga tubeera mu ntalo nga tuloopa emisango ewa Musumba eno bana bali abakulu obalina okuula wabbali ate nga neeno bala batali wadde n'abalokole naye nga ngamba tekirina buzibu kati bwe naafunira ddala ono ebbanga lyonna wali onoonyako obufumbo otereere oba obulamu wali oyagala kubeera kati bwe nzija mu kyaki eyo olwo kitandika okunnyingiramu ebyokukola mbiveeko kati nnoonya amaka nedda olwo nga nsiba enviiri nkola kati Musumba boy oyo atuuka ebintu bibeera bingi kuba namukwata n'omuwala yalinga omwo mu kyaki sigenda kumwogera kubanga ali abo omukyaki eyo abaliko kubanga bagijuuliriza nnyo Musumba ekyo kyankuba wala nga nze nandiko obusungu naawe nno waliko obusibe eri maama yakukwata na boy eno Land Road yakukwata eno ng'oyingira ng'owakola obwenzi naye nabwo bwaliko ekintu eno okuwola olwojja osanga asitudde boy era wali ozimakaako Musumba leka nkuddiremu katono Musumba ng'olina obusibe oyo boy yatuuka n'okumpaanira ng'omuwala naye ng'omuwala gwa ampaanira ng'omuwala kale bambi yali afuna oba stroke nga tatambula takola ki nga ntuulaawo naye ng'agamba mbu oyo yasumulula okunsinga biki kale nga kale abeeraawo nga gwampaanira naye kiri ekyoli omusajja yajjanga nakozesa kyasigalangawo kijja saagala okirekeyo abawala abali eyo nga balina ebisajja ebibakozesa ate ekibi ennyo kwe kubanga olina omufu alina okuzuula ndagaano ki gye yakola era nga nekijja bityongera gyendoota tekyakoma wadde ne bwe twagendayo eri ku bijja biri kati olwo Musumba wange atuuka naye andaba kubanga nayitiriza obukambwe kati nembikwata mu ngeri ya mubiri nnyo nga simanyi nebyo bya mwoyo omutukuvu kati n'Omusumba naye n'alaba nga sisumululwa kwegamba nga ne bandaba nga sisandide nakufumira oyo mulenzi kati ye omulenzi kati ye neyeekafati nga mbuno ye mutuukirivu kati nze muki kati ku lw'obusungu obwo njagala okukola revenge kati Musumba nkuzayo wa Omusumba ono ow'Ekenya yali ansumba oyo neyanjatuza obulokozi oyo kati singa ali wano eno obujulizi buyamba abasinga tuboogereko kati singa anoonya obufumbo naye ng'oliko emizimu gy'abafu ate nga ne ba ex abaafa nabo nga bakunoonya kati buuyo tutandise kukola kavuyo mu kkanisa kati Musumba
olonga ne mukanisa omwo kati ngoyo boy muhali kati nga muzemu atera omusajja omukadde mu church oyo anesiye kampasa kati nti imbuna mpasi kati ono yampa n'esitaani Musumba twali tugeze na kubuulira njiri kati bwe tutukeyo nga tubuulira enjiri kati nga batugabanyamu nti nomugenda kutambula basatu kati abantu bagabanya bonna kati fene tusigalawo n'oyo omusajja kati ne tutambula abo wa myaka emeka mpozi oyo kati Musumba yalaka yalinga myaka simanyi naye kali aweze 6 Musumba kati twatambula naye gwengo oyina emekaawo Nsaundika nali mpeseza nga 26 kati Musumba tutambula n'oyo omwami nga simanyi oba sina mufumbo naye kugamba kangamba oba omusajja jiwe myaka 6 ekyo kyetagana kugamba nti ndi mufumbo posile yafiirwako omukazi nga talina mukazi yali talina mukazi Musumba nagambye nga kiri kinoonyeza omusajja janga mukadde nga talina mukazi oyo nga yagala okwasa ng'omufubuka ali myaka gyo abeera alina omukazi oba nga tali serious n'akamu n'akatono kati Musumba kolo oba yali sitaani oba kyali buli gwe twabuliranga enjiri nga alokoka buli gwe twabuliranga enjiri nga alokoka nga ndi n'oyo omusajja n'omukadde wo bwe tutambudde ogwo nga gwe mulundi gwe tusoose okusinkana naye kati nentuuka ku nnyumba emu ng'omukazi alina ebizibu ne tumusabira emizimu ne gimuva kubana ng'oyo omusajja kumbe ye tuli mu kubuulira njiri gy'alaba nze kati bwe twamaliriza ekiri twali tugenzeeyo ntungamu eyo mukyala wala nnyo kati nga tugenda sulayo oba twasulayo ennaku 2 naye ekiro ekyo nga tuli eyo n'agamba bannange ye gwe mukyala bulijjo gwe nnoonya owasa olonga mutandise ekyoto kyekiro gye munaabuulira enjiri mukwata ab'amasaza enkeera tugenda nakuddamu okugibuulira kati aŋŋamba yeggwe gwe nina okuwasa yeggwe gwe nina owasa ate nga nze Musumba nga sigaana wadde ne bwe mba sinkwagale nga sigaana nga mbeera awo ne ŋŋamba nga ndi awo ekyo Musumba kati nga mbeera awo oba nsikiriza oba sikiriza muleka awo bwetyo kati banaye omusajja nga yawulira bannanga njagala kati kwaliko ne mukyala Musumba agenze naye wa mami amugambye Musumba oyo ali atya biki mugambye wange kale nkira naye amugamba mbuuze Mukama biki kati oyo omwami bwe twali tukomawo ne mukubo wali amatooke ganaga embalala oba twapakinga nangulira amatooke era n'emmotoka nedda nga tuli mu mmotoka yanjiri kati ne tutuuka kati bwe tutuuka kati ne tutuuka ku kyaki buli omu naafuna enamba ya munne ettooke naye otutte ntutte oba yamperako ne ssente olwakwebaza njiri gye mubuulidde ye n'agamba bannange olina amafuta bannange nkogwe nga naye ngamba okekituufu ngalina kati fuuse pasita kati ng'olwo kali kaboyi bwe keeraga kanumya omutima kasalawo biki kali mu kyaki nako oli kati nga olwo nga sikyamulabawo nnyonnyo naye kati Musumba kati kyenzijukira kati nga mbuulirako oyo omukyalo oyo prayer patana wange mugamba munnange oli omwami munnange yazze nangamba yagala kumpasa kati ekiro ekyo kyennyini oyo n'omukyala ng'aloota oyo omwami mbu ng'atambuza bw'ati mikono nga nte kati nangamba Fiona entambula z'omwami ono si nnungi omukadde wali okikkiriza nti akuwase nga nze olwo nali njagala embaga kati ng'olwo kyannyingiddemu mbaga njagala ne mama age difference emyaka 25 naye ng'omukadde nno nga tabifaako kati yalina obifaako kubera bo baagala bato yalina obifaako oba ggwe naye ng'abeerawo nanyumiza nina muwala wange
yamala obusawo nti kati musawo biki naye nga nze sibifaako nti oba kati muwala wo obasenkana naye kati munange emboozi z'abakadde ezo nzaagala nnyo lekinjiikwezungwa awe n'abiri-mu-mukaaga atandika okulemesa ku mawulire oba wagala biri munange ng'agamba ate ngenda kuwaayo ekirabo omugamba kirabo ki olwo nali nina akasimu kange ka gundi Tekino Y2 akakatono ako kati nga ngamba ngenda kuwa essimu ya taabu musumba nali sikwatangako ku taabu kuwulira bane nga nze nga ndaba nsumuluddwa nga mpita eri waggulu alo ono yali akubisa entunnunsi nga tokyamulabawo kyamulabawo katukomyewo mikwano gyaffe abalungi emizimu gikusanga ne mu kyaki bw'oba tonnasumululwa akaseera k'abasinga ondowooza mufunyemu ebiseera bino tukomawo abalungi tovaawo kirawo ennyo ono yali boyfriend nga nkozesa nga oyo nga abeera nkozesa ekiro kati mpozi omusumba kati ne wakati nga ndi mu relationship waliyo ate ekyagolokokayo ekipya gasooke kali akagize kawo kaleese buleesi tuyise wali eri omukadde akusimba taabu omukadde asimba taabu ng'olaba ng'oli w'amaanyi naye nasanyuka nga nja nenjikwata mu kyaki bwe bati okumanya naye omusumba sitaani mulimba najja nempa n'obujulizi ku kyaki kati muti neŋŋamba nafunye bwe nagenze nembuulira enjiri embalala mukama yampadde amagero kya taabu abaana obugalo ne babukuba musumba kati tiwabagamba nti mukwano gwange otwabulidde naye enjiri ye yakimpadde ono oye nga byamala bingi agula ennyama era nga sisange mukubira essimu nkomawo gundi yaguze ennyama yaguze kyokka nga nesisange mulokole kati oyo nga yatulabirira abayisaawo yes kati ngono yakola kati ne kubya kyaki ono muzeeyi byonna byonna abikolako simanyi waliyo enjiri ye ewala kama tujja wala mannange era ng'oyasasula enjiri bbiri eyiye n'eyange simanyi waliyo oba kintu ng'oba nga bakitunda mu kyaki nga nkyentaaga ekyo ng'akingulira mangu kati ono ye akola ku bya kyaki omukadde oli oweebweru akola ku byawaka byonna kati musumba naye nga n'oli omulala oli oli eyasooka naye tukyali awe ng'era ye musumba gwamanyi oli gwe wasanga asitudde nga tukyali awo nga tuli mu ntalo nga tuli awo kati munaye musumba abakadde bano nga bangu okutwala ewa musumba tubakuula teyayangwa n'agamba nkutwala ewa musumba nga mugaana okwogera kubanga yayagala nnyo bagende balabe nti munnange gwogenda okunfumbirwa nga kati musumba tubeera awo oba namulimbalimba kati nemugamba njagalayoko emitwalo 3 kati n'agamba omukadde naye nga nno nga musabye era nagakulyako buli era kyenzijukira nagateeka wansi wa kapeti yange nga nsikayo ndyako buli mpola naye nga nagamusabye ng'agekizibu ekinene nnyo wamulimba ki olwo musajja wattu namulimba nti eyo mutawuni gyenkolera oba waliwo kapaati wenjagala okubeera nga nange wenkolera naye nga mutawuni gyenkolera nga tewaliwo kifo kya mitwalo 3 ebifo bya sente nyingi naye nga jasinze nga njiyalaba ng'avaamu sente nyingi olwo wali olina saluuni nga yo oba waliwo baali nga babapangisa bupangisa nga tukola naye nga bya commission kale kati nga woleeta client wo omuteekamu kati n'osasula katebe n'ogenda bwe batyo
kale nga tusula katebe naye nga nkola kale awo ng'ekyokukola bwe nagenda ku kyaki eyo Musumba nga nkola kyekyo kya anjagaza ennyo eyo kyaki egamba abafu bagendako mpolampola sente n'oziteebwa naye nga wali awo naye ngera tulina kyozikola mu Musumba just ngobeerawo onyirira naye nga nkola Musumba kati nomwe abajja mu kyaki nga munyirira naye ng'ate sente temuzijja walungi abaana bagamba naye Mukama ffe nga tukunoonyeza bannange era ng'omwana ajja n'agamba naye kitontwalako eyo mu kibuga gy'okolera fiiyo ngalaba oli bulungi akaviiri okyusaka akagatto akagattaako yunifoomu za kwaya bwe zijja gwasooka ozigula saali muyimbi Musumba wali muki nalinga mbuliziwa wangi nga ndi ne muprayer wall yanga nkwate kala gwe musabi nga ndi musabi Musumba Mukama njagala kumanya nange akayimba ako kankututumbalira kati Musumba munaye kati omwami bwampeezo sente kati ye kulokuba nti omwami yali agala byankwasa ye nantuuka nandaba nga sibiriiko yakunnyonnyola mu lwaki talina mukyala ku myaka 6 yaŋŋamba mukyala we yannoba kale nga naye annimba kuba twamanya amazima kye wadde n'agamukwata kwe yali yakawasa oba empeta mirundi 2 kale naye yali atambula bulungi yes Musumba omwami atandika okulaba sigenda kumufumbirwa kati wakati kati awo olwo nfunye essimu ennungi tabu ndine ku WhatsApp olwo mpostinga obufaananyi obulungi Musumba ng'andika wala katono bwenti ngamba ogeze bugezi bannange fiyo nagejja maze funambaga obanga omaze kuzaala nagejjaawo nga ng'obufumbo obuwedde kati bwe mpostinga kati oli Musumba w'e Kenya yali ayina ennamba yange naye kulwokuba saalinga ku WhatsApp teyankubiranga nange saamukubiranga nebya ambuzabuza byali bingi kati laba bwenteekayo ka profile picture kati nandaba n'agamba Fiona ng'okyuse nnyo oli Musumba w'e Kenya n'agamba bannange mutuufu nali nkyuse Musumba nga ndabika bulungi nga nange embeerawo nindaba nga ndabika bulungi olinga kyakulya kati munaye kati Musumba oyo kati n'agamba Fiona bulijjo nkunoonya naye nga nkyakusabira owulira Musumba bano bonna weebali basatu balamba naye ng'olwonge ne wa Musumba ngalinga ate andise okubikulirwa nti entambula zange si nnungi nga n'oyo ono ng'omuzeeyo ono agezaako okuwaguza alabe nga ajjayo ekyama nti tuli mu relationship eri eno emabega naye ayagala kugiteeka mu lwatu kati olwo njagala kubiddukamu bantamye bonna ndaba nga tebalina future kati ono Musumba w'e Kenya olwo tutandika oyogera ku ssimu njukiramu kati kyesagambye oba Musumba yali singa oyo n'Omusumba w'e Kenya ng'ate muvubuka muto nga mulungi Mukama yamuwa obuweereza ng'akyali muto kubanga yali mu kaseera kwe yali alina emyaka 28 naye nga kyaki ye nga Mukama amukozesezza nga yazimba ekyaki nnene nga n'abantu ngobanga bawera ne 400 yes kati bane Musumba yagamba Fiona bukyanga mbeerawo wano nnyaniriza nnyo ku kyaki yange abaana abava e Uganda sirabangako mwana ayina mpisa nga ggwe sirabangako mwana yamala ku kyaki yange mwaka nga tayagadde mulenzi mu kyaki nga te Musumba era saakikola n'agamba kyokka eno gy'oli ositudde basatu n'agamba naye nakitegeera nti Mukama yali akundeetedde era nabuuziza Mukama nindaba mbubaye kati nga muno yabadde asaba ng'abuuza Mukama n'amutwala ntino n'akuba tooki nti mbu yagenza okukuba tooki ng'alaba yenze nga fiiyo kati n'agamba era ggwe maama wa kyaki eno ate abawala kasita bawulira ka maama wa kyaki Musumba nawulira
nga ninga ngoba gwe bayeeko emicungwa gye Kenya bawulira fiyo musumba nga sikyategeera nze nga sikyategeera nga nze omuntu wabula nga ngamba naye Katonda okola neziruka nengenda nembinyumizaako ddadi oyo omusumba wange musumba wange kulwokuba nti yayitira wano amanyi Katonda kati yantunuulira bwati n'agamba Fiona ebigambo ebyo byakkuba twambuka olusozi tuwuuze Mukama kati netuyambuka kati nantwala ku lusozi nembeerayo nga nze nsabira mwami kimu nga nze natandise dda nosabira embaga ebyo ebyokubuuza Mukama musumba nedda nammwe mutulwisa omukadde wakyaliwo mu kyaki oli gwasanga asitudde mukyali mu mbiranye owa takisi ye gyali azibiikiriza aziba ebituli waliwo n'omulala tubalina bana ebiseera ebyo waliwo oyo wa takisi oyo omukadde n'ono omuvubuka ono ne yali ewa boda mu kyaki beba baaliwo olina n'ow'ekiro otajja buli kiro oyo ye ng'abeerawo ye nga nemmala mbeera nga nanyizeemu katono bwe nti omufu naye ng'ajja nakamfatinga iye kubanga musumbula byonna ebyo byabangawo musumba kyezitagambye byonna ebyo byabangawo naye nga munda munsi mu mutima mpulira sirina muntu yali andaze kwagala ng'oli era nga ne ba boyfriend abo abamu mbagamba ng'obagereegeranya ku muntu eyafa mbagamba nafiirwa omuntu eyali antegeera eyali amanyi Fiona yaani eyali amanyi Fiona nga mbeera nkibagamba kati kyobola batekyamujjangawo kati n'ekyajjajja ono okulota nga muli eyo mu kyalo kubanga nakyo kyalingawo nga manyi nafiirwa omuzadde nga nze bwe nkimanyi nga mbeerawo abantu ne bagamba kubanga ffe tetulina kati nti ng'oba mu kyalo nti ng'abantu banya kati ne bagenda e Masaka biki kati nga bwe mbeerawo ne mpulira abantu nti nze ngezeeko mu kyalo laba ku bakadde bange maama nga si mukwano gwange kati nga bwe era ng'omutima bwe gukuba bwe guti ng'era ngamba senga jjajja opatte yafa senga kati ngenda oba ne mmulabako oba ne mukaabira ennaku eno gye mpitamu bwentyo kati tekyabajjangawo mikwano gyaffe abalungi byonna byakuyiga byonna byakale naye imagine omukazi n'obeera mulamu n'ogeraageranya omusajja eyafa omufunga ye yasigala ku mutima ekyo nno kibeera kizibu kinene Katonda ow'eggulu waliwo olumu musumba bwe nali nga njagala ssente nga ndi mbwetavu bwa ssente n'ensula nga nkaaba omufune mmuloota najja banemusomba boda yali yamukuba nemukuttulako ekigere kuba yafa accident naye namuloota nga atambula nga ajja bw'ati ng'ekyo ekigere tekiriiko najja nga mpita kati nemuyitaba naye nga kati nemugamba waafa ate kati onjagaza ki nagamba asifa nga wendi kati nagamba naye ngenda kukuyamba buli kyonna yagalanga koze ne mugambo kakasa nagamba ngenda kuyamba buli kyonna yagala kati ngenda olaba nga atudde akaveera muli mu ssukaali muli mu sabbuuni mulimu amata nagamba wentyo wengenda okukolanga nga nkubeererawo buli lunaku musumba nazukuka mpulira ntowolokose Katonda wange nga mpulira nga musumba ate ngolo nalwo nkoze endagaano y'ebirooto ey'obugabirizi nti abafu be banaakugabiriranga Katonda wange Mukama atusaasire kakati ono musumba ebigambo byayogera ow'Ekenya wawulira nga birina we bituuse nga bisinga ku mufu oli bye yakugambanga nga ndaba ye ate n'obulamu bwali mukubanga nga omusumba oyo ng'ali mu bulamu buli muwala yenna bwe yandyetaaza obbeera mwasaba Katonda ng'alina emmotoka ennungi nga kyantiyo enzimbe nga sibibaati byaffe bye tutandikiramu ng'alina amaka muto mulungi ayambala bulungi smart bannange bannange kino nti abaana b'obuwala
obugeraganya ni ku musumba mwohera mundeke bannange olaba natuka nendaba nga nono musumba wange ona nsumba kati nengamba kati n'oli omusajja ayagala okumpasa asinga nono musumba kati kikyategeeza kubanga bwetwa abeera ku lusozi musumba n'amalo saba n'agamba mpa ku kifaananyi ky'omusajja oyo nkirabe tumusabire kati n'ekimu wakyali ku ssimu musumba n'asirikira bw'ati n'agamba naye omusajja ono mukama ndaba amundaga nga mbwa eri kasasiro erya buli kyesanze abani agamba musumba wange alabye omusumba munne yes nagamba omusumba ono wadda agambye nti akwagala nnyo naye si mwamiwo mukama amundaze ngambwa eri kasasiro erya buli kyesanze oba yakyali akyalinamu omuzimu gw'obwenzi bambi naye gwali munnyonnyo kubanga munange tetunajja omusumba ogenda bitege naye abasumba mwekaza oba okiwogera oti eri omwana muwala eyayiddeakyawa musumba wange namukyawa nenkati nengamba anjagaliza buno obuntu bwe buno bw'omukyakya obwavu obw'empale ennyimpi nengamba ono omusajja kati nengamba musumba nkwa nti bwobwo obujja naye mukabadi saasire amanyi nange namumenya mugobera ddala tayingira mu relationship yaffe mu linnya lya Yesu mukutula azigaze tusumbanga kati olwo musumba olwo ku lusozi lwe mwagenda kyekirooto mukama kiyamula nokubuuza kati oyambadde otya ndaga vidiyo ndabe nga bw'oyambadde ako nga kanyumye bannange leero ng'onyumye nnyo nga kale nga akuleetera owulira nti oli mukyala buli kaseera eno si bakaviri ne batakawaanako oba n'oyambala oli nno natagambako bannange yuwa smart kati ng'olyagamba naawe ndagaako kale nga n'oyambadde eyo laavu yeewala ampulira kati iyo nkuwulira omutima gukomawo yes
kati musumba omwami yatukanga takyaterera oyo ng'essaala gyenkoonero naye nga musumba mundeeri munze mundeeri mu mutima gwange ewala wadde nga ndi mulavu nnyingi naye nga mundeeri ewala ng'ekigambo kya musumba ono kye yaŋŋambira ku lusozi nga mpulira ng'ekituufu kubanga omusajja ono kati nga musumba naye nga we butuuka ekiro ng'alina essimu gy'akuba nendaba nga teyeyambudde obusumba bwonna n'abuteeka wali essimu eyeebakiriza omukwano banaye nga ndaba esukka ng'esukka we yandikomye nkitegedde essimu tetujja gyongerako bagitegedde kyemmanyi kati nga ekyo kindeetera muli okulowooza naye ne ŋŋamba naye mmanyi okusaba nja kukisabira kigenda vaawo kati nenkitegeera mbu naayaka naye ne nga mukama nze nja kusaba ngenda kumusabira naye ntatikanga n'okuwulira eri mundamu nze nti si wange ne ŋŋamba naye nja kusaba ate gwe omusabi alina kyalemwa naye maama mubikutula nga tebiri mu kwagala kwa Katonda mujja byekutulira anti bwogenda nabyo kubeera mutango gy'oli iyo tweyongereyo mu maaso tudduka obudde bwatwalaganya ate musumba kubanga olaba kati ne mumufunako ekirooto oyo omwami kati we nabuuzaako mukama era saddamu buuza mukama kasita nalaba ekyo ne ŋŋamba nze siddamu kuluwuliriza ebyo waleti yagisumulula atandise okuweereza kasente bwe kiri musumba kajjira mu fwezi kiifiyo nga ngenda okweya omupeesa ne nkajjayo naye nga osaba sente kati ne bakuweerezayo akakadde ako nga sikakwatangako nga bakampadde bubi ng'oli nga takammanju 1 miliyoni kati ekirooto ekyo kye naloota nga nendoota nga ndi mu kubuuza ku mwami oyo naye nasanga omuwala ng'ali kukuba ayimiridde ne mugamba ntuwalako ku kyaki ya musumba gundi oyo omwami naye musumba natuuka mbu awali kyaki mbwe wakawo oyo omwami musumba ngumanyi ebidiba nga biriko enswera nene nnyo nga ziringa enjuki zino enswera ezigejjera ddala nga biwunya naye nga biraga mbu waaliwo mpunga enswera zonna mbu nga zaali nzizi naye nga n'amazzi agalimu ga green nga gali sagala nti ng'amakyafu kati naye nga muli mutima nga nkitegedde nti zaali nzizi nga nnungi naye zaafuuka bwe zityo naye nenkikuba nentisazaamu musabira neŋŋamba nedda musumba nengenda mu maaso n'ebyo byaŋŋamba ekikulu nga ne byaŋŋamba bingi nga tampeeza bikuziba amatu kati twongereyo obuntu obwayesinga okubanga bukutawaanya obwongo amaze okuwa keya waleti agisumuludde kakadde ka ssente musumba jjukira mukati twakulira mu kyalo eri wajjajja olwo atandise otegeka kubanga yali alina ssente atandise otegeka amaka gange andaze ebintu byanteereddemu nga nkoledde amaddiira 3 andaze kati nga bindaga byonna byonna ku vidiyo Fiona wano wojja otuulanga wano wosomera Bible wano wofumbira ng'olyako nga nteereddemu flat screen nga nnene bwe ziti nga andaze ng'effumbiro omwengendo fumbira nga zigasi ziryawo buli kimu nga tukifumbisangaako nga banaye nga musumba sikyetegeerera ng'olwakulaga amaka mwogenda kati nandaga obuliri bwange kwendaga Katonda wange obuliri bwali bunene nabugulirako emifaliso 4 Katonda nga buwanvu bwe buti musumba nga sikyetegeerera gw'osula mu kazigenda e Uganda mukazigo kange n'omufaliso gw'osulako tegwenkana wakutwala n'ogamba mmazeeyo naye nga naba ebyo nga abiwo ddalinga andaga wadde n'ezimesagi n'azinsindikira andaga nga bituuka kubanga yaleeta entebe za leather ne baziyingiza because of me ekyo nga bakikola because of me kubanga oyo omusajja naye bambi yatuuka fiyo si gwe tuli naye si oyo gwe tuli naye musumba kale tugende kubanga tukomawo
Ikada jafa balungi. Butuleke bukatondo tukome obedda manyi awe tutudde. Naye era tuweemu kalekicha abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi. Abasajja bayinza okuba tebamanyi bakazi kye baagala. Naye ng'ate buyinza okuba butono. Yes. Nenga naye asobola obukola ne waba talina leather tabalina gundi ki naye obuteeka omuwala ku tensioni. Ye musumba omukazi ayagala kumuleetera kuwulira nti ye nga bw'obeera naye nga lwakiri mulage nti no ye nnamba emu omukyala. Yes, nti no ye nnamba emu. Kwegamba nga ne bwe muba temulina kye mugenda kulya naye nga musumba nga waliwo kafatiro ky'olya nti gwe nnamba emu. Ekyo fiyo kye yafiiringa temwerabira nti alina omufu eyali amutambulirako eyamulaga omukwano ebbanga lyonna nga ne kaakati akyajja mu birooto. Katulaba obulamu butuuka wano tukomawo abalungi tova. Abazadde n'abalabirira abaana mwena. Wangu Zofi, akayimba okawulidde? Nkawulidde. Kuruno tufumbirwa. Kuruno. Kati. Musumba wange. Kati ngolede musumba wange yali yaŋŋamba dda mboyo omusajja mbwa. Nga manye kati ne mugamba mangu nnyo nti wano mu kyaki musumba agezaako laba nga nfumbiza mutabani we. So tekijja soboka tajja kukukkiriza. Tajja kukwaniriza. Olwo musumba omukookedde oba ddala? Olwo mukookera kube era nakimanya nga tajja kukkiriza musumba. Kati ne mugamba jangu olaba abazadde tugende. Nangamba kale. Ebyo mbimugamba lwali lunaku lwakuna. Nangamba ku Sande agenda booza abaweereza agambe n'omuntu akola ku programu ey'okutambula mukolere programu. Nga musajja wa kitiibwa. Era kati ku Sande kolo kuba twaberanga ku kyaki yaffe nga tuba n'okusaba ate ne deliverance regular. Kati zo namala wadde ne deliver bwe namala osaba ku ssaawa 7 era nze nenvayo ku kyaki nga nze nziruka kulaba message oli jajje wadde ne mubaweereza kubanga namanya nti eri Kenya bamala ssaawa 7 kati ne wabeerako awo meeting ssaawa 8 babeera nga buli omu avuddeyo ku kyaki. Abaweereza baali bakyakujjukira ab'e Kenya? Nali sayingira nnyo mu buweereza nga ndi eno mu mabegabega. Kati abaweereza bano ab'emaaso abo biki nga tebantegeera. Kati munange kati banaye embeera ndi awo musumba nga akubye essimu oyo omwami ng'agamba fiyo nti munaye mu 2 weeks nzije Uganda. Olwo mwogera Luzungu? Luzungu n'Oluswayiri kubanga nali mbaddeyo mwaka. Tekwata mangu kwogera Oluswayiri ndogera bulungi byonna kati ndogera bulungi. Nze nagiwa kidogo. Kati nangamba mu 2 weeks nzija. Kati nangamba eyo date ye ya 27 eyo. Kati munange era date eyo yatuuka. Yansindikira $1.5 just nyambale bulungi ne waka bafumbeko bangamba bajja abantu balingo bamukaaga. Kati nange nangamba nyambale bulungi ddala nkole n'enviiri nga nnungi. Kati nansindikirayo $1.5 million. Kati
era kyatuuka nenteekateeka naye musumba nga wakati mu kweteekateeka omwo musumba nga ndoota omufu olwo nga waliwo n'ekigolokose nga ekintu nga kijja mpulira nekiwulirira ddala musumba nekijja nekinyigiriza nekireeta enzikiza mu maaso gange nekinyigiriza nenwana nga ndaba nga agenda okufa era omufone yali boyfriend era yaddamu yeyeegatta naawe wakati mu relationship eyo kati ate nga waliwo n'ekijja nga nakeebakawo nakyo nekitandika okunyigiriza ekyo nga kijja nnyo ate aho mu kaseera kuba ndowooza nayambala essanyu oba lingi nembeera nga kwegamba kyaliko yadde ndoba ki naye nga musumbamu eyo mu kusanyuka okwo kwonna ngeri munda munze mmanyi nkola ensobi yes waliwo ensobi kyawo nze waliwo ensobi gyendabaawo naye nange nakiwulira ngeri munda eri nga waliyo ekinnumiriza musumba olunaku lwatuuka nenkubira ku bawala abamu bano abawala betwaddayo nabo ku kyaki ene wa musumba ono omuwala eyampa obujulizi gwe twakolanga naye nangamba mukama yamuwonya embalabe kuba amala obubwa ndooza mu saluuni abo twaddamu tulokoka waabo basatu era fena abeerayo ku kyaki eyo netunywererayo era omu naye yafuna embaga kati abawala abo omu kati yeyankolako okwolwo olunaku era ngamba Fiona mama goti maze nga mugamba mwana gwe mukama akikoze musumba oyo omwala naagazaayo ku kyaki jjukira ebyo nabikola byonna nga sibikoze wakati ku kyaki eyo olwo ndi byange ndowooza oba ani ansumba mu kaseera ako simanyi kati munnange ne bankolako naye nga mbeera naawo nempina nempisa negamba oba tajje oba nanjiwa kati nagenda owulira zaali ssaawa nga 7 ng'essimu evuga nga bayingidde Uganda banaye naatuuka ewaffe musumba olwo mutegekedde wa maama wasenga twategekera wa jjajja omusajja azaala taata awo naalya maka gaffe ga kitiibwa malungi ate oba onoonya ki ng'oleeta wa kitiibwa era olina okunoonyayo obuuza wooteeka nga weewo wakiti topanga waffe kubanga oludda lwewa tata ddo nga teruli bubi naakamu obusibe bwava eno bukojjo singa ebwali bukojja kati musumba omusajja atuuka mu maka ago nga baategese nga baalinze musumba yajjira mu mmotoka nga terinyangako mu Uganda eri emmotoka nga nze sigirabangako ne ku maaso gange nga n'abewaka bennyini tebagirabangako nga balaba omwana anoonyeza Katonda bannaye ddala Katonda we bulijjo gwanoonya alabise musumba omwami kuba kati ne tubagabula nenvaayo ng'omugole kukyala ne kutuuka kati nasaba senga ayanjule kati nga kuliko omwami awo gwe nafuna kati namu training ebyokwogera kati n'aba training kale ng'ali ku saidi yabe kati nga yaboogerera kati naye omwami nasaba nti ayanjule ebye nga Abanakenya abo n'abajaluwo yali mujaluwo kati bo basasula busasuzi dawari tebakola bino ebyaffe ne musimanyi ne muleeta bino muleeta sukaali bishidda bamusalira lumu dawari n'agisasula kati kwe kumusalira ente 5 kati n'akasulako ente ezo nga bamusalira ntono buli nte ng'eya ssente mmeka buli nte bagimubaliramu $1,10,000 kati n'akasulako gundi ente 2 mu cash kati gwali mwezi gwa 7 n'alaga January akoma wantu ali mu butongole yawo tuli mwaka kyawo gw'obujjukira tuli mu 2018 tutambudde 2018 kati musumba omwami oyo byonna byonna kati we bibeerawo asasuddeko ente azze n'amabaasa awadde brother eyiye senge eyiye eya amama amuwadde oba senga bamuweerako neggomesi
yawawa abantu n'awajjajja waliwo jjajja yali azaala taata wamma n'awa abantu ne bakyamuukirira nga buli omu waalina ebbaasa yakizaano kuki yategeera wakutte nange nandeetera kesi nga banange nga yaleeza nga ya pay omusajja yali siriyasi kesi nga mulimu kesi yanteramu engatto nanteramu negundi necklace naye nga ya gold nayo nga nnungi kati n'agenda kati ne basiibula ne bagenda kati bagenda kati ne bayitawo ennaku nga 3 olwo ne bisaasaana ku kyaki omusumba wange bambi baba nga batwagala abasumba abo kati nankubira essimu n'aŋŋamba Fiona jangu kati ne ŋŋendayo kati ne mugamba nti no dadi omwami yakyadde kati dadi kyenzijukira namuwa emitwalo 2 mbunsigo ng'omwami olwo aŋŋambye ŋŋendeyo ewaabwe andage ewaabwe ensigo zino ez'emitwalo 2 gino egyaffe egya Uganda badde manya 2 egya Kenya nga sikyabeerawo ne ŋŋamba mba mukankanire mu respecting nannyo kati nno mbadde njagala kwogera kigambo n'essuula kiisa ku mpewo era n'okugendayo oba ekyamulaba w'omusumba oyo aloota ebirooto ng'omusajja afuusembwa biki ebyo kumulaga nti nno yakyadde kati oba ali ogamba yakyadde kati naye musumba yansabira essaala yali ntono nnyo yaŋŋamba naye nga yonna tenva ku mutima yagamba Mukama tata omusumba omulungi nkwasizza omwana wange naye taata omwana ono tagwa naŋŋamba kale baayo bwatyo omwana ono tagwa kati neŋŋenda nensetinga bulungi era nampereza ssente z'okuntransportinga naye nga musumba munda munze eri mmanyi kubanga omusajja ono yakubanga essimu ey'ekiro eyo neŋŋamba ddala bwanandabako tunaatambulira mutukubeera no n'obutuukirivu nga mutima kale nga nzirawo kale nga nfuna akadde n'embirowooza obutuukirivu n'obutukuvu baali babukutaddemu mu mutima Fiona ng'obutegeera buzi nti bufaanana butya nga tokwata ku meter box nga temunayambala mpeta omukadde yategeera nti era baakwanjudde ow'omukyaki naye olwo omukadde musumba olwo bitabusi omukadde waffe omukadde yatabuka mu kaseera ako kuba n'ettaabu ye n'agisaba ali okyagirina n'agisaba era n'enjimuwa kuba yaginsaba yagenda n'eriwo ewoli omukyala prayer patana wange gye nagimuweera olwo sitali nonga atandise okunswaza n'atandika omubanja emitwalo ge 3 ge yakuwa ne mugamba kale ago ne bwobeera ofa sijja gakuwa kuba tewagampola ate saaga kukaka wagampa buwe era nagali omukadde tagenda wa musumba nti ono fiyo gwolaba mbadde mmanyi nti yagenda wa ajja wange yagendayo nandoopa omukadde oyo yandoopa musumba bannaye nga ne bwatula mu babuulizi b'enjiri agamba nina omuwala ali muno mu kyaki yankoola kati ne mu gurupu y'ababuulira enjiri kubanga mukyala musumba ye yali ng'agikulira ng'ayinza ogamba naye musumba abaana bamu wano bemu abaana bamwe bakuula amwana mwe yankula emitwalo 3 bambi munange ono ye omulala ye yali wamwedoza wamweyagalirako ne yalina akugize akutawaanyiza naye oyo ye yabeerayo kuba naye kati yalinanga ebimubuzabuza biri naye ye obulamu bwe bwali bwonoonese kuba naye mukama yali atandise endowooza omunyweza baali obulamu bwe bwali bwonoonese katugire ku mukadde waffe taabu wagimuwadde ngimuwadde mulesaawo kubanga byali byamangu nnyo ono akyadde ne bayitawo ennaku 3 kati neŋŋenda e Kenya omwami yonna andisiivinga kuba ebiseera ebyo kwalina kulondaku e Kenya kati nga e Kenya nsirifu era nga beewuunya nnyo awo ku migration ne bagamba naye gumu omuwala gwe olisikinga otya n'ogenda e Kenya mukana akaseera nga n'emmotoka ntono ku kkubo kale Kenya wali wasubula nti oba anabeerayo olutalo mu kaseera ako ate omwami yali kale nga si Nairobi eri munda yali ngaawo Eldoret
kati ukabasi yatuka kilometer sanga 7 tuka era mutufu yantima ntwala wowe emaite mukoze nteekateekanya kunona engeri wali mbutuukirivu n'obutukuvu ani abaddewo kubanga yali singo musumba naawe omumanyi musumba twabeeranga mulaavu eyo era ajja nankima ekiro ekyo nantwala ewakaawe nentuuka ewaka essanyu eriri awo iye naye nga olwo nempulira okutya munda munze kubanga olwo musumba nali ndeseyo ekibi kino ekyokwegatta nali nkirese ng'okuula bukuuzi naye nga ŋŋamba nga ekyo nali mmanyi nti okukuula naye nga teweegase na muntu tekirina buzibu oba tolina kyokoze kati musumba nali netaddeko siiru yange ngaeyo nkitaddeko bbanga kiri wali ogiteereddeko nali mpezezza omwaka musumba mwaka nga guweze banange nga ndabanga obanga omuntu agenda okuvaako vaginte nga mpulira era munange tojogera bwogezi naye ne wola okukala leero n'otalawo ofuna kye bayita spiritual virginity musumba nabeerawo kyenzijukira ekyekyo yanfumbira kofi yekka kubanga empewo yali nnyingi eyo nga banyogoga nnyo naye musumba we bwakeera ku makya mu nnyumba temwalimu muntu wadde abaweereza abasumba babeera mu nnyumba zaabwe temwalimu kanyumba ate nga nampya kati tuuka kyokka nga nenkeera Sunday natuuka Saturday musumba antuuka ku makya bukya afumbira caayi andekamu mu buliri agenda ku church okusabisa ku Sunday kubanga yali tannakola arrangement ebeera ng'entwala mu church baali nga bateeseteese oba kukolawo mbuno omukolo ndowooza bakoleyo embaga oba baali bagenda kugikola batya ngende mu church mu butongole kati naye bwe yakomawo saa 7 yakomawo mangu nnyo n'agamba bannange sikirabangako yagamba mbu ku church olwo olunaku mbu abantu baayiika ne babeera ne wabweru nga tebalina najja kati yajja n'abaweereza gyaffe ebitaani y'omusumba aleese omugole gwe bagenda okutwala mu kkanisa tovaawo tukomawo Bannayuganda ebyammwe biteredde nga bbomba mu nkeero nate essomero Midland Parents Boarding Secondary School liza okubamalirawo ekizibu kyo kati musumba akomyewo taata kati yakomawo ku church n'abaweereza baali basatu ab'omu church kati ne bannyaniriza mu nju ne batandika okugamba bannangerera ekibadde ku church kati nga abo nga abaana bagamba anti mama mu nnyumba abaddemu musumba olaba bannange ekibaddewo olaba bannange wadde kyekitegeeza okuleeta maama mu nju bane baali basajja bakulu naye nga babula nakufukamira wansi bakufukamirire kitegeeza ti wali wajjupuli ne mu kanisa yali abategeeza nti ndeeta maama yes era n'abaamuwerekera nga bali nga kuliko assistant we mu church kuliko omukyala akulira ategeka ebyentambula ye ne treasurer abaali abakulu ebikonge mu church nga bebaamuwerekera ewaffe nga si bantu nti bayayeyaye yes era n'omusumba naye yali anjagalira ddala nange bwendaba yali anjagalira ddala byonna byeyakolanga si gundi naye kale tunaalaba ekyaleeta ekyo bannange tubeerawo olwo olunaku olwasooka ku Sande nga nfumba nze nfumba kolo yaleeta enkoko nengimusiikira nengifumba n'agamba bannange naalya najjamu n'essaati kati enkeera abaweereza abamu ku bajja ewaka waffe baali mu gurupu y'abakyala baasituka okujja ku mmanda olw'eggulo
musumba directing okunonya ettooke nga si kyangu naye banoonya amatooke banoonya ebinyeebwa mbu byendya nti nga bamanyi kati kale nga baga nti mami kikyalya maama mu nnyumba gya wali atuuse bakola shopping musumba kubanga musumba ngera bamanyi musumba nga bamugabirira bali abantu balemanyi okulisa omusumba waabwe abaliisa abasumba bategeera ekimu ng'ovudde ku kimu ekyekumi buli kye balyako baleeta baleeta ebintu ne bateekawo nebbaasa gye tunaalyangako katonda wange naye musumba abantu abo ne bagenda bbaasa gwe wagikwata musumba yagikwata sibeera waawo ku mmeeza nga talina buzibu musumba ekitanda kyo wali okisuzeemu kyebakulengezaako ekitanda olwo musumba yakyusiza agenze mu visiting gundi kubanga munnange kubanga ne meter box agikutteko musumba naye ekiro ekyo nendoota ekiroto nga ndaba embwa ennumi okugulu obwenzi obwo musumba niye mukyoto ekyo navaamu nga nyambadde ennaku musumba nga ekiro ekyo ekyokusatu musumba nga nina ennaku gye sitamanyi oba evuddewa oloota ekirooto ng'embwa ekulumye ku lunaku olwokusatu olwo ebirooto wali otandisa obbivuuna musumba eyava wano abaabe basomesezza nnyo ebyo naye ekyo ate ekyembwa nga ennumi kati nali nfunye ekyambwa kubange kugoberera biki nga ntegeera bwenzi ate embwa yatuka ku kunnuma okugulu anti olwo meter box wali ogiwaddeyo maama musumba nga mpulira ennaku musumba gye tasobola kunyumiza muntu ng'era bwe nzikakkana wansi nsabe musumba yandikangamu n'agenda n'aweereza kubako olwo lwali lunaku lwakubiri ng'alina counseling ku church naye musumba nasigala nkaaba maziga nga mpulira ng'oba yafa omuntu ne mukwata ne mukweka wansi w'ekitanda nga ye yennaku gye nnyinza owulira nga nyambadde ennaku nga mpulira ng'eyeeriddemu olukwe musumba kirooto kya musumba tekikomera waawo ekirowooza nno omusumba gwe walekera emitwalo 2 kati akunkunye dda olwo nno nagenze naye nga siina nagwe nasiibula ewaffe oba maama oba ani bonna naamanyi waka wange gye ndi balinze musajja jjakyali ajja dda ayanjula ebiki nga nze nayitamu dda musumba naye ne musumba gye yali mu counseling mbuze aleeta omukazi n'amugamba musumba bonna abakwerekera ne bakuwagira okuleeta maama mu nju bakola nsobi wali olina sooka kukola mbaga bannange naye n'akomawo nga munakuwavu musumba ne tubeerawo mu nju nga tetwogera counseling eyo n'akoma waka nga tetwogera n'alwala olubuto ekiro ekyo olubuto ne lumuluma nnyo n'asibuka n'ebimwe alina n'asibuka n'ava ne ku kkala ye ng'omutunuulidde ng'afuna eddagala n'agenda n'afuna omusajja wa mukama omusuulidde eddala naye yali ansudde tunambiisa nyawo twogere tuti bonna bannange jjukira nona ekyali kimugoba alina 3 baakuulako oba n'oli weewaawo naye ndaba ng'omusumba yali ate genuine bw'abanga yaleeta abantu bwe batyawo kale tunakiraba nange munnange nga olunaku olwokuna yakeera n'agenda n'adda ssaawa nga 4 ez'okumakya n'agamba Fiona omanyi mukama kyagenda okukola yadda musanyukirivu amasanyusanyu agali awagali plastic n'agamba olonga yali akoze programu kati ngaaliwaawo omukyala akulira oba musumba oba byayambala biki ye Kenya waliyo abatungira abantu amasuuti kati oba nga buli lwasande nga bamutungira oba essuuti kyanayambala
kati nga nange bagenda kuntwalayo so mbeere nga nfunangayo ekintu ky'okwambala nga buli lwa Sande kati kifaanagana ne mweriwo kifaanagana ndooza nekyamusumba yes kati nga program zonna ziri awo zigenda mu maaso gyenajjange nga biki kati koolo kumakya akumawo n'agamba Fiona omanyi nti no ssente z'okukusasulira mu okumalayo zigenda labika mu bwangu era ngenda kuzindika enkya ku makya oddeyo ewasenga ngenda kuwa ebbaasa oddeyo ewasenga omugambe nti nkomawo mu bwangu nnyo nkukime nkola embaga konze ne mugamba kale kubanga yali akitegedde yangaano siibula omuntu yenna yangaana yakimanya nali ntegedde Katonda nti bwe naasiibula omuntu bajja kuŋŋaana okujja yangamba togamba muntu yenna nga nzijewe musumba era bwakeera ku makya omusajja n'antikka n'anteeka ku baasi naye n'ashoppingira ebintu n'akola shopping nga nnene nnyo n'agamba eyo shopping ya maamawo ne baasa ya senga musumba era bwe najja naye musumba bwe nalinnya baasi waliwo ekyatuukawo nga tekituukangawo okubba nga lyetutambudde naye nalinnya baasi musumba teri kasimu netuuka musumba ebusiya ku booda nga tanankubirako kasimu ng'ekyo tekibangawo okumala 2 hours nze nenkakuba musumba nga kali off musumba nentuuka era basi era zatuuka kiro musumba natuuka kiro nyewa amaama jjukira muno nga mama wange nga ye mukambwe yefe abatakwatagana naye bulungi ne mama nembimuyitiramu engeri gy'ataali mulokole maama ng'alaba era bw'abeera yakyadde era nandibadde embeera yeewuwe kati maama nambuuza ye maama gw'omugole omusajja lwaki akuzezza nangamba omanyi omusajja yalabika akukyaye nangamba omanyi nti gwe mwana wange odibye gwe nangamba no era ngenda keera ku makya nsambe ensiko ngende nkunoonyeza eddagala simanyi biki oba nti kale ono abeke omuddibo biki kati gwe bakudibizza gwe nsumba nga naye nali nalokokaawo nengamba mama ne mugamba kati musumba nali najjako wane wa musumba Tom edda mu myaka yange 3 ebyo nayo nanga bibaddewo nali najjawo ekiro kimu ekiro ekyo nendoota omuntu ng'asuzaawo ku balukoni gwaggulu nga tegwe mulundi ogwasooka omuntu n'azuukusa mu tulo n'aŋŋamba omanyi mbuno Katonda awonya infection ne mugamba ye n'agamba ye musumba kuva ku olwo olunaku nze siddanga mugamba nti ndwala infection ne bwe ŋŋendawa kakati ekyo kyekikomawo kati nga wano nga manyiwoko kati mama asambe ensiko ku makya bukeera kati mbadde gamba nti maama ali mu kubiŋŋamba ebyo byonna gojjukira naye nze ŋŋamba nga nze manyi omusajja oyo namujja mu maaso ga Mukama nga nze ŋŋamba jjukiramu ku kyaki yaffe sikyasobola kuddayo wabeeyagalirako dda nga sina nawe nnyinza yita kuddayo ekiswalo nga mu tawuni gye mbadde nkolera nga nsibira enviri nga be baana abankolako sikyasobola kuddayo okukola musumba nga mpulira ndi bwenti musumba nsalawo ne ŋŋamba naye nagendako emutundu eno oluvannyuma lw'ennaku mmeka lw'osalawo kuba ayinza okugamba oba olubuto lwamulumya ajja kuddamu akuba akasimu musumba byonna ebyo nabirowooza nedda bwentuuka ekiro maama wange ali mu kuŋŋamba ebintu ebyo ebigambo mbw ajja kugenda anfuneyo eddagala ly'okunaabako biki ebyo naye nze nga ndirwadde mmanyi siina adde kiŋŋenda onnaaba era bwe nakera ku makya namubulwako bweppu nepitamu neŋŋenda bwe najja nengamba naye sigenda wa pasita Tom eyo nteka ŋŋende esseguku ku lusozi oyo omusumba waffe yatutwalangayo musumba neŋŋenda ku lusozi esseguku musumba nenkaabirira Katonda neesaba musumba naye nga nsabira omwami akuba essimu ku luno ekikututte mwami akuba essimu oba essimu eddeko wagikubanga nga teriiko wabula nga simanyi nakumanya oba ndi mu dry
oba siri mu dry kuba emmere gye nakoma okulya nga nveewuwe gye nakomako musumanga nina oba nakuba musumanga mpulira obulamu tebujja kubeerawo sijja beera mulamu singa bukeera enkya nagamba nti akyawa omugaati babeera bagukujje mu kamwa musumanga ne bwenfumitiriza bufumitiriza ebitiibwa byembaddemu nga mpuliranga awanuse waggulu eri nengwa wansi maama w'ekkanisa musumba nekuŋŋanya mpolampola nenva ku lusozi nasulayo olunaku lumu nga nebyensaba sibitegeera nsabira mu stress oli kyonna mugulamu kamotoka musumba wagendera ku booda ye musumba nenvaayo nengenda ewa muganda wange mwanyinaze tugata naye taata mukazi we mukwano gwange kuba twasomanga naye kati nengenda kati nembimuyitiramu kubanga oyo mwanyinaze era nga ye yali omuko kati mwanyinaze naye nana abitegeera kati kumakya nga ndi ewa mwanyinaze eyo ndoota ekiro nfuna message kumakya ku simu yange ng'oyo musumba ngambye mukwano Fiona wegambira binene ebigambo zirira kazindaalo feeri eddoboozi ligenze ne likka nga message eva wa gye wasula ennaku essatu gy'obadde ogendedde ku lusozi okunoonya mukama waakiri akuba akasimu agamba nti mukwano bulijjo mbadde nina kyensabira omumala emyaka mingi nga nsabira gendako mu Switzerland naye mukama akikoze era nsonyiwa naye ngenze kutegeka bulamu bwaffe okuba obulungi naye nsuubira okumalayo emyaka 10 mu Switzerland musumba nasoma message eyo bwe yaggwa nenjagala mukubira essimu abimbuulire mbuliwo mu ddoboozi ku ddoboozi nti bwe nabadde nzija mukama yakuwadde omukyala ate naakubiramu n'amawanga olaba olina omukisa oguli trifo musumba nasiriikirira tulabe siiyo sumba essimu nga teriiko musumba wagenda oyitawo kaseera katono nnyo nengamba kati kanzireyo ate ku WhatsApp mukubire ku WhatsApp musumba nga ambulookinze nga ne ku Facebook ambulookinze kuba twakozesanga ne messenger musumba nga wenjogerera nga ndi mukyawe wajjo maama bakukyaye nkubira assistant pastor essimu kuba y'omu kuba mwerekera ate kinazuula nga ngenze nayo nti nga mukwano gwe nnyo mukubira essimu musindikira n'ezo message assistant pastor ngamba maama linnyojje kuba bo baali bamanyi ekiriwo ekigenda maaso ekisobola okutabangula emirembe era baali tebakimanyi nti siriiyo ewaka era bo baali bakyatwala program maaso ez'okunyaniriza muki musumba nalinnyirawo n'enzirayo Kenya ng'otuuse olwo nkozesa na ssente zino eno base ezibawasenga ndiko gye nkozesa kuba saagitwalayo musumba natuuka kiro musumba oyo nannyaniriza n'antwala ewuwe asistanti kubanga yali nga alina mukyala we nga mukyala we yono yakolanga ku byokwambala bya musumba mukyala we nampa ekisenge musumba nakabira mu kisenge kiri amaziga musumba ne banoonya musumba nga buli simu gye bamanyi yonna yonna yagigyeko nga gyali ewakaawe musumba ne bamunoonya kwa kati kwolwo olunaku baali balonda bano ba MP oba baani kati ng'okulonda kuno kwa president kwa awedde ngambye ebyo byali biseera bya kulonda oba nga balonda oba bamemba ba parliament baki kyonna kikiri kati bwe oyo ate ng'ono assistant pastor alina okulondesa kati yabimala leeti naye era bagendayo ekiro kusambaga bonna beekuŋŋanya meeting nejjawe wa assistant pastor ne bagamba naye nga balina ekintu kye bakukuta nakyo musumba kyotamanyi nga ne mu meeting eyo nga tebanteekamu nnyo ne bagendayo kiro saamukaga ne bagamba zine saamukaga alina obba gyali ewuwe talina gyayinza laga ne bamutuukako ne bamubuuza aliwa maama
kuba bagendayo beefuule nti tamanyi wadde n'ekiriwo n'abagamba maama yagenzeeko waka waabwe ntimbu ne bamubuuza naye ku ssaawa zino lwaki yabadde kale ne bawuyogera naye ono muka mukyala assistant pastor kati teyanambulira nnyo byaliyo naye Musumba bagenda okudda nze nasigala ndi ku vivi wano mu nnyumba ya assistant pastor ngansaba musaba sala kyolwo mwami wangadde anjagale Musumba nga ndaba nayambadde ekidibo kudiba okwo ati kudiba mu lujjudde wakiri odibirako eno naye mu lujjudde olwo Musumba bagenda okudda benali nsira nti oba bagenda kudda oba ne Musumba oba ngwe mu kifuba ngambe nange nsonyiwa kuba nange yali anjagala nnyo yandaga kinene nnyo Musumba buli omu yadde atya okuntunula mu maaso nga buli omu atya okungamba ansa ekibaddeyo naye badda ne basooka ne babeera mu kafuba ebweru kati ne wabeerawo kati omu najja n'angamba maama enkya tugenda kusindikana omwana wa booda ku ssaawa 11 ez'okumakya akukime akutwala ogenda okonkone ku geeti eya Musumba nti omwana wa booda agenda kusuulawo naye akonkone ku geeti Musumba era bwe kyali nakonkona n'enkonkona mpaka we yajja era naggulawo ndozanga gulirawo mukkiriza azze mu kansolingi era nambuuza naŋŋamba kati yaneekanga nnyo kubanga yali tansuubira naŋŋamba nagambye ŋŋenda Citizen eggulo namisinze gundi flight naye ŋŋenda kati najjayo ne suitcase n'azisuula awo n'agamba kati ŋŋenda nze nkwagala naye gwe oyagala tubeere mu buno obulamu obubi anti omugamba nange nze kusiibula ne mugamba tubakozesa magezi awo ne mugamba kati oba topangisa anti topangisa kati ndeka wano eno nze oli nsanga wano maama wa kyaki dayo wa kyaki konze ne mugamba naye wawo kale ne tuwogera awo ate nga n'okumutya mutya ngate n'okumutya mutya nga era nga mnanga aliko entiisa ya Katonda era nga mutya akati n'alemerako n'agamba ye agenda n'atandika n'okundagerera nti ayambala ate tandikaawo Musumba n'empulira ennaku kubanga abakyaki baŋŋamba tofuluma enju talina gy'agenda baŋŋamba tofuluma baali bakulimba nti bagenda Sweet Zealand bano abasistanti pasita bani baŋŋamba togifuluma enju talina gy'alaga naŋŋamba abeerawo naye Musumba tosobola beerawo ng'omusajja takwagala Musumba omusajja yatuuka n'alaba nga bw'anankambwalira nange nga nyongera ku kaluba Musumba omusajja nakkakkana n'afukamira wansi n'akaaba amaziga n'agamba omanyi nga wenkwagala omusajja n'akaaba amaziga omusajja n'ayogera ebigambo bingi n'ampooyawooya n'ajjayo n'omutwalo gw'e Kenya n'agumpa ogwaddoola ogwa Kenya gwe gumu ndoza gwalimu emitwalo gya singa oba 3 mu bwekityawo kati naŋŋamba ate ngenda sigala nkulabirira ogenda mbeera mu bulamu obulungi mukyala wange ogenda mbeeramu naye nga buli omu akwegomba Musumba omusajja yanzikirizisa naninyisa baasi ku makyoko nga n'obudde tebunatuka ku ssaawa emu nga tonaba kuddayo ne assistant pastor mubuulira n'amenya shuwa ati ninye baasi ne mugamba lwaki wajjako amasimu ne tugenda n'agula ne layini empya n'agamba yali yakoowa n'amasimu biki neyo layini yagigula yavaako nga nakalinnya baasi n'addamu okugikubako ng'evuddeko Musumba nemanya bwe natuuka kange era tebikyuseeko tankubidde oba otuuse oba biki Musumba era natuukira wa brother wange Musumba nga nkaaba ng'ensi ndaba efunze naye mu kubeera awo ekyokusalawo nagamba sikyayinza kubeera mu Uganda
kirego kibeera ki neŋŋamba ŋŋenda waŋŋanguka ŋŋende Musumba najja mu kazigo kange nentunda buli kye nnina ne baketi yali nti baketi nayo nagitunda nayita bano abagula ebikadde Musumba nentunda ebintu byange byonna nesigaza kesi zange mu ngalo ezo ezengoye nenkwata ezo sente zange Musumba neŋŋenda e Nairobi olwo mpitawo Eldoret ŋŋenda wa Nairobi nengamba sikyayinza kuddamu kubeera mu Uganda ate siriddamu ate tewalibeera waliddamu kumpuliza naye nga kyensuubiza Mukama nti siriddamu butabeera mulokole ekyo nga kimaze okukinyweza Musumba bwe ntuuka e Nairobi Mukama yali yampa amagezi ntuuka awo nsango wa boda ŋŋambo wa boda ntwalako ko awali luumu kati nantwala ku luumu amugamba naye nga za ssente ntono nange anvuga era nentuukawo era nensasula kati nenneebaka awo Musumba nga bulwe neebaka kabira musajja nsabira musajja nga mmanyi ajja kujjukira bye tuyiseemu ne byakoze bimukomyewo gye ndi kuba saamuvumako sakerako nce ne mugambo oba ne muyisa mu maaso oba ne mweyisizaako bubi embwa yakuluma kati Musumba olwo mweyo luumu eyo mwe nali omuzimu gwa boyfriend gwajja ne gunkozesa ekiro ekyo muzimu gukomyewo gwajja ne gunkozesa Musumba nenzukuka nga nendira zinnuma nakyo nempulira nga nkikooye kati olwo lwentandikubulira nakyo nga nkikooye Musumba nembeerawo mbeera nfulumyemu kaawo ku kalooja wawe nali mpulira kyaki eyimbisa neŋŋendawo nensaba ne bannyaniriza omuzimu guno wali tugukwatangako gukubira ddala nga tomanyangako nti nno ogulina impact gwe guleeta ku bulamu bwo kati Musumba ŋŋenda ku kyakyawo saba tumala osaba nsangawo omuwala omugamba kubanga nali manyi Oluswayiri mugamba nonso ofunawoko ku nnyumba z'opange nga ŋŋamba ate nali manyi enkola y'ettenya nga basasula mwezi ogw'enju munange omuwala nga ampa ennamba ye kati nga mukubira essimu Musumba nga nfuna enju nga luumu emu erimu ekinaabiro eriko akafumbiro olweggulo nga ŋŋenda ngula akafaliso stoovu ebbaafu oba n'akabaketi ne kabulangiti enkeera ng'era nfuna owa boda mugamba ntwala awali amasaaluuni amangi kuba kyali kyankolerako ekyo nga ntwala awe Nairobi bayitawo ku Mombasa Road awe wali amasaaluuni nga bw'olaba Gazarandi bw'ogituukamu awo Musumba buli omu yampa omulimu kuba nali mmanyi kyenkola era nenfuna omulimu entandika okukola nga bwe nsaba nenfuna ne kyaki naye nga ne bwe ntuuka mu kyaki nga njagala ntuukirire omusumba oyo w'ekyaki oba abeereko n'essaala gy'ansabira nga yanjawulo ejja kusikayo omutima gwo n'omwami neŋŋenda era ewa omusumba oyo ne mbimuyitiramu Musumba nga kale nga byonna nkola olwo naye nga Musumba ndowooza mwami oyo kati Musumba bwe mbeera awo nakolawo zaali wiikisi 2 nfunyefunye ne ku busente olwo ntandise nkola ŋŋamba siva Nairobi ate nga n'obulamu bulungi walungi Musumba nkeera ku makya nali nva kusaba lwali lunaku lwa Sande nga ziri ssaawa 9 oyo omuwala eyanfunira enju olwo afuuse mukwano gwange ajja n'andabako awo kazigo kange Musumba omwana oyo aŋŋamba Fiona ng'omyusa amaaso omugambo kakasa nti kati nga ŋŋamba kyagenda okukyogera nga buli ddakiika eyitawo nkyuka ŋŋenda olaba gazimbye omwa guzimbye Musumba njiye zena okutuuka olweggulo Musumba nga sikyasobola kwogera mu kamwa mu butuse nzimbye ninganga ekisolo Musumba n'ennumbibwa ekirwadde kisitategeera weepangapanga okukola kyoba emizimu gy'abafunga gyo gyagamba tulikola otya
tulikikola naye mikwano gyaffe abalungi twagambye waliwo abantu bangi agazi naloose maama naloose yali omwami wange tugenda mu ddwaliro n'osanga abakyala ng'endira zibaluma baayonooneka n'abaana naye nga bw'omubuuza oloota kyaloota eyali omwami we katukomewo abalungi tovaawo nga tuwangula abazadde n'abalabirira abaana mwena amawulire amalungi gaagano kambanjulira essomero lya Victoria School erisangibwa okumpi n'ekisawo ky'ewangulu okufa erijjulukuka so n'okutabagana kwe twatabagana n'amagombe tekulinywera muwanguzi waffe wanje turning point ey'obulamu bw'okusanyuka eri luddawa musumba kati awo bwendwala obulwadde obwo bukanumanya nga ati tebutegerekeka naye nagenda mu malwaliro Kenya nenijja bapakazi tewadde wezanzigwako zonna ne bakizuula ku endi mbuno yali namusuna oba yali measles ndoza ye measles oyo aluma ab'ekikolimo musumba kati bwempona ntandika okuwulira nga ne bwentambula njagala kuddayo Uganda nga ne bwembeera wanjagala kuddayo Uganda era mmalirira ntunda obwo bufaliso bukibonabona nzire Uganda musumba nalinya basi n'entuuka e Uganda awo kwaluwa paka nga nina 2,000 mu nsawo ne keesi zange 2 nga simanyi na wakudda naye nenzijukirayo omukwano gwangu omu yali sinamulokole nemukubira essimu nemugamba njagala kujja kubeerako wuwo ng'oyo teyamanya wadde n'ebyatuukawo kati nansenze ewuwe nembeerawo naye ng'alinawo hoteri naye nga yali ng'akozesa ddoga ate nze olwo nve Kenya musumba nga nina ekisaata ekindiko ekipya ekyokwagala okuyaayana ennyo okunoonya Mukama nga nina ekisa ekinyambadde nga mu mutima gwange nga nina ekiruye kati yandeka nga mu nnyumba n'agenda mu hoteri yakole nga nsigala nsaba nga n'ebyafumba byonna biddiba buddibi kati nangoba kati bwangoba ngende wa mukwano gwange omulala oyo yankwatibwa ekisa nansembeza mba ndi ewuwe kubanga ye yanzikiriza nga neetadde kati ndoota ekirooto nga ndaba mpeese baaga nga ndina mu uniform mbu ngenda kusoma naye nga ndaba ndi ku gate wano emuntunde kubanga nali najjawoko kati wano ku gate nasangawo omusajja ng'alina ogwalaani gunene bwe guti nga atungira bantu ngoye nange ngenda otunula ku sikati yange ya uniform nga njulifu okuva eno wansi paka waggulu kati naye nga mpulira nze njagala yitawo bwisi nga ndi ku bwangu nnyo njagala kusoma biri ebiri munda eyo gyendaga kati omusajja naŋŋamba nnyabo olina gumiikiriza abo abantu basatu otuule katebe kutungira uniform yo kati nenzikakkana kati nenyingira munda naye bwe nva mu kirooto ekyo kati nenkulirako ku musumba omu mukwano gwange kati naŋŋamba nti Mukama agambye genda emutundwe emyezi 3 ate otuule katebe kaayo obe ng'ogumiikiriza ekisulo musumba ntuuka wano bwali budde bwa kiro banaye nga nze njagala kimu kusisinkana nga manyi musumba ndooza Mukama ngambye nzije wano nja kusangawo omusumba ajja kusaba Yesaala oba ey'enjawulo ereeta omwami tukyali ku mwami nnyo kati musumba bwentuuka wano bwali budde bwa kiro olugoye natuukira naku ttooyi lindako olwotya nga bakuwadde ekyalaani kitunga olugoye balutungira mu lunaku lumu kati musumba kati bwentuuka wano natuukira naku ttooyi kubanga nga simanyi na musumba yenna wenyinza musanga kati nengenda nensiŋŋaanayo omukyalo oyo akola ku ttooyi bannaye Mukama amuwa omukisa kati nemugamba nsaba kundagirako ku musumba yenna waali nga nze sirinako ebyo byakuyingira mu kyaki kusaba kati nansitula kati nantwala ewa omusumba oyo bambi kati bwamuntuusaako kati nemuyitiramu
kati ne mugamba naye nsabira oba ndabe ku musumba Tom kati nangamba naye tukwegayiridde nnyo kale lwaki genda osule wano naye ng'oseko ko mu kyaki y'abapya kati ne mugamba kale kati ngenda mu kyaki y'abapya musumba baasomesa ekiro ekyo musumba nakabira mu kyaki y'abapya nga basomesa ku busibe ddala obugaana golo basomesa ku olaba nti basomesa bino obusungu biki naye nze nasangako ebigaana abaana ofumbirwa musumba bye nasangako nga ndaba byendoota nga ndaba ekikolimo ky'obutafumbirwa netunuulira maama wange nga siina we nali mulabyako mbuno omufumba yafumbirwa wano musumba nempulya ddala nga buli kimu yenze soka batusomeseko eddakiika 2 wadde obudde bugenze nsomesaako ebintu bye wayiga nga basomesaawo musumba baasomesa nga oloota omufu musumba nga tosobola fumbirwa nga okyaloota nga weebase n'omuntu nga tosobola fumbirwa kati musumba nembeerawo obudde ne bukya byonna ebyo nga mbitegedde naye nga ngamba oba kati ngenda kubisabira dde ebyo byonna byonna biveewo bye batusomeseza nga oloota omufu naye kati nga basomeseza ne ku kyembwa ne basomesa ku kyente omutima tewamusanga yajja wasanga wa busibe yajja oluvannyuma naye kubanga nasulayo nenkeesezaayo era nensiibayo nti omufuba omuloota ng'akola atya nti omufu abazze kutta buli kimu ssente bufumbo musumba nava mu kyaki y'abapya ekyekiro nga ntegedde sisobola fumbirwa nga ntegedde bye nabaddeko nabadde ndi mu kwerimba kati nga bwentunulira ensi yange eyo omwoyo kyeri musumba nentandika okunoonyeza ano mukama naye musumba nga bwe mmala okukuba gino emizimu nenkuba buli kimu musumba nga essala gye nsaba nsabira mwami oli ow'Ekenya naye musumba bwembeera wano kati olwo nembeerawo ddala Christmas netuuka musumba ng'olwo nfunye amafuta nga nnonya mukama musumba mwaka ki ogwo era tukyali mu 2018 eyo tetunagivaamu kati musumba tutuuka mu January olwo ntandise ofunafuna kale ku birooto ebiraga naye nga byabuweereza kati ebyokusumulwako tewalina kyewafunako bafu kumanya ndagaano tuzifulumamu tutya ebyo nga ntegedde engeri y'okubirwanisaamu era nga mbisabira naye nga sinabisumululwamu kati musumba naye ng'olwo mukama aŋŋamba kumuweereza kubuulira njiri nga mukama andise n'okunengezako nti ndi musumba era ng'olwo ntegedde nti ndi muki musumba wangwaga osumbye mpozi gwe mukyala musumba nga sinatandika naye nga ntegedde nti obuweereza bwange wano wengwa kati kubanga ng'olwo ndoota ebiroto ndaba nsabira abantu ndaba nsabira abalwadde musumba nga ebiseera ebyo nga ne bwentuula n'omuntu nga alina ebizibu ne muwa buwi counseling ng'avaako emizibu nga nina ekisa ekyenjawulo ekiriwo kati kyakuliko n'omukadde oli naye ng'olwo nkyakiroota musumbeera wadde nga ndi wano naye nga nkyakiroota kati musumba lwali lumu kati mukolo olaba ng'omwaka gwalimu kugwa kuba yali January musumba Tom atandika okulangirira olunaku lw'abasingo ndwesunga agamba abasingo bagenda kusiiba ennaku ezo ennaku 3 tumale tugende wankulu kuko olunaku olusembayo yes olwo yali 2019 olwo nga tugiyingidde musumba tugende wankulu kuko nali ne mukwano gwange muwala lawyer naye nga ye agamba Fiona tulina saba banaye nga tetwemalaamu nnyo ne weekunkumula bino byakwegiraagira kwesuulasuula eryo olina okuleka mukanaako ekikungu
naye musumba twagende wankulukuku nange olwo omukwano gwe wamujja wano ku kyaki yali mukwano wange nga kale namusibanga nga nviiri nga looya nga namubuulira enjiri kati n'atandika okujja ngaano naye nga yasigalamu kanaaka waggulu ako akakoporeti ako kati musumba tugenda ku lunaku olwo ewankulukuku musumba okwo kwe kwali okutatandikako okusumulula kwange kuba musumba nali ntegedde ebibala nali maze obala ebibala byonna byonna mbitegedde biki olwo nga n'omwami ono kati wakati awo kyesitagambye musumba nkuba ku kasimu e Kenya mbuuza naye ki ekyatuukawo omukyala w'oli assistant pastor ngamba nti wano waliwo omuwala nga musinza kati yamuzaalamu omwana kati omuwala oyo ye yasitula enfuufu n'agamba wagenze Uganda n'owasa tajja kufumbawo tajja yingira kanisa mpozi mbitwala ku TV ate nga yali musumba w'amaanyi kati n'akyoswala ng'alaba alina kunzigyawo nzire ewaffe kati musumba wembeera wano nga ngenda maaso n'okumusabira mukama amumbikkulira namuloota nga ndaba ndi mu nnyumba ye ng'akomyewo okukola naye nga mukyafu nnyo nga n'akawala ke akomunda kakyafu nnyo nga yenna mukyafu omwana wa Kenya nava mu kyoto nga mpulira mukooye neva mu kyoto musumba nga mpulira mukooye neŋŋamba zisobola kutambula namutwali mu ntambula bwezityo ate nenzijana era nembuze ekyo n'ekirooto kuba ne stokisi ye nagiraba nga nkyafu kati nibaŋŋamba oyo omwami mukyafu n'ebyomunda ye n'entambula ze na buli kimu musumba ne muvaako kati tugende wankulukuku nga nasiibye bulungi nnyo tusooke tukikubireko engalo bagalo bonna basinga abali eyo katonda agenda basumululamu babbooyi katonda kuba tasobola kuwa muntu we nga ate okyalina omulala tasobola muleeta omufu yali akyakuli ku mutima owe Kenya akuli ku mutima ate akuwa omutuufu tasobola muleeta oyo bwanva ku mutima musumba ntandika kusabira buweereza nga ekyo ekyokufumbirwa nga nkirekedde mukama nga nkyagala naye nga nkirese mu maaso ga mukama musumba tubeera ewankulukuku mami Justin mukama w'omukisa awo obujulizi bannange nga bwe yakola atya nga bwe yafunamu musumba Tomu nga owampale nyimpi mama Jasa abuulirako olwo yawa obujulizi obujulizi bwe n'agamba nti yasanga musumba Tomu nga ali ku kaziga ali mu kukwata muwogo najja n'amumuwaatirako ekintu ekyo banange ne wabeerawo era ne singa yali ng'ayagala omusajja nga Haji ne mukama oba n'amuwa musajja nga Napoota banange baawa obujulizi abaana baawa obujulizi musumba abaana baawa obujulizi neŋŋamba nenzikakkana wansi ku ttaka mu mmeeme yange ommeeme yange yakkakkana paka wansi ku ttaka neneesebungulula mpola ewona omukwano gwange atayagala kusaba nnyo ne muddukako nga nze ntegedde ngenda kweyambula abaana baayogera ku kyobusi waliyo omuwala embaga ye yagaana mboka omwami we oba neyeebaka nga tazuka nakuzuka naye nga lunaku lwa kubagatta omwana naŋŋamba yasaba neŋŋamba ngenda kusaba iye musumba nasaba bwe twatandika okusaba ndowooza yenze yasemba mu kisaawo omwo nga neefulungudde sinadda nangulu naye ngaaliwo bagundi awo hashaabo n'abasembayo abo okutereza byuma biki Deliverance yakugwako neekuŋŋaanya mpola n'enzirayo waka musumba Tomu mpozi nekye yasomesaako nti tujje ebifaananyi byaffe byonna ebyabafu mu gundi halubamu yaffe tujjemu ebyaba X musumba bwe naddayo waka kubanga nadde waka obudde bwali tebunakwata nanyo nenkwata alubamu ekyo nasooka kikulu nnyo nga tumaliriza obujulizi buno ako basinga bakamanyi bulijjo ba X bonna ebifaananyi balina obbijjamu olaba n'ekyoli gundi oli omusajja yaffe nakyo kyalingamu era mu alubamu nga kyakirinaye musumba naddayo waka
n'ekifaananyi ky'ono jjajja ono yajjanga nakyo kyalingamu kye twekubisa naye ng'anaatera n'offa byonna nga biri omwo. Musumba naddayo n'enjiwa alubamu Musumba nayo kyebifaananyi nga bwenko n'essala nga bwenjoki nga omufu gw'enkwokya. Musumba ekiro ekyo n'ensooka nfuna ekirooto nga ndaba oyo omufu oyo omusajja oyo ng'ali bwerere naye nga nkubye omugongo bwati nga atudde eri ng'ate ali wala nnyo naye ng'oyo omusajja nze neewunya sitaani Musumba ng'ali mukumbikira abantu abaafa eri ewa jjajja mu kyalo naye ng'abo abantu ate baafa dda ng'alina mukumbikira oyo era jjajja naye n'amenyera gundi yafudde ne gundi yafudde mbu nga baafudde ekiro ekyo naye nga abambikira nga sigama muno bamusala ng'eyo n'ambikira gundi yafudde ne gundi yafudde ne gundi yafudde kubanga ekyamutta kyavaawo kati kyeva mubuuza naye nga naye ankubye omugongo nga tasobola kumutunula mu maaso kati kyenva mubuuza kati ye maama wange ombikidde naye nga taziramu naye ng'amenya abaafudde naye nga bonna nga amenya already bafu Musumba kati bwenzuukuka neŋŋamba ate kanyambuka olusozi mala ate okwongerera ddala nkube nga Musumba nina ekiruyi Musumba bw'embeera eyo ku lusozi Musumba era nenyongera ossaba omweyambululira ddala ye Isaaya 28:18 eyo n'endagaano gye twalagaana n'abafu erijjulukuka n'okutabagana kwe twatabagana n'amagombe tekulinywera nkuwulira olwaleero kati Musumba kati eyo kati neŋŋamba naye ne guno ono ne yabadde ambikira omufu. Mikwano gyaffe abalungi twagala okwebaza Katonda olw'akaseera kaffe kano akanyuvu ke tutuuseemu ate nga tubadde tutuukira ddala ku buwanguzi naye olw'okuba nti akadde kaffe omukulembeze w'eggwanga essaawa zino agenda kuba ng'ayogerako eri eggwanga lya Uganda tetusobola kukyebeera munzikirize mu ddakiika zino Katonda ajja tuwa obudde tubadde tuttaanya leero ate tusobola okulaba deliverance y'omuwanguzi waffe mu kaseera kano nsigadde ndi Juliet Juuko Jjejje wamu n'omuwanguzi waffe Fiona Namuttukaga mbeere bulungi. Amen.